Nagambye ekutuusibwa ku bannaffe aba Peace Life Computers, basangwa Cornerstone Plaza. Balina computer, laptops zonna zonna ne kalonda yina akwata ku bya computer. Bannaffe aba Tripi Overseas Agency, bano bo batwala Bannayuganda baagala okukola ebweru. Kaakatandika mu bufunze. Hire a nursemaid to hold your hand. Waliwo akutte emmundu wali ku State Square yekyanze. Nze obulamu mbukoye, mbukoye. If you want him down, this is no huge problem. Tugenda maaso nti owaayi tokuba, twazitaasa bulamu. Kakati mutaka yeewambye. Do that, mister. Yakedde kwekyangira ku bakama be olwaleero. Institution mwakolera erabika ebintu tebitambula bulungi. Kati asazewo yewambire ku State Square, wali ayagala kwekumamu omuliro. Was a good boy. What's happening, boys? Kandi ati ki ekiriwo? Well, well. What are you doing here? Sooka olabe. Third bureaucrat this month. Loodi ayagala kwemaliriza, yakedde bukeezi, kyokka ate sasa alitya? He's fucking up traffic. Kondatu alayinza okuleka akyankalanya ntambula yaki yabidduka. Kyekisinza okweraliikiriza bannamateeka, tebanditidde ku kulayika ni alumya omuntu omulala yenna, wabula n'obulamu bwekikulu nnyo eri gavumenti. Mu nsinga eno etegeera omugaso gw'omuntu, gavumenti eba ekolera muntu. Kane basindikawo negotiator, ye mwana mulenzi Kayanja. Ha, ndagenda omusimula. Proper behavior in the bar. Owaye tapu ki? Just be easy. Ndeka mwana, obulamu buzibu, obulamu buzibu. Myaka emeka nsoma Makerere? Makerere nsomyeyo, omulimu bagumpadde. Omanye omulimu okuba nti ogufuna mu myaka 3 teguzadde ekitundu ky'osasudde e Makerere. They evicted me too. I mean, they bought up my whole apartment. Naaffenna tubadde mu bitundu bingi we tuweerereza, naye ng'emirimu si mirungi, olaba. I agree. Si kyabwenkanya kwemyo njikiriza. Now, what, can you please tell me what the hell that Naye tusobola okikola. that? Don't work. Nze ntamiddwa, ngudde neddalu, ngudde eddalu. Talk to because I've been writing and I've been phoning them. I Ebintu bino bisuula eddalu, wabula kyokuba nange naligwako. Oh, era kabula kata netulise genda erize kwata. Kaakano abatuuze abaali balengera bamuwa bubi bugalo. Ataasiza obulamu bwe, si kyekyo kyekyo. Kakano ne muno obadde gyakangisa nayo sefuta obwedda kweri, kitegeeza tabadde mu ngeri yakwagala kwejjawo, abadde akanga bukanzi nti institutions ezimu eza gavumenti abakozi bayo tebasasula. Kakati abakozi babadde yekalakaasa wabeewo okukyusa mu ekyo. Bannaffe aba Warner Brothers bakutuusizzaako, era nga wamu ne bannaffe aba Regency Enterprises Limited. Tutandika butandisi, tugenda maaso ate nate nga batugamba Arnold Copelson Production, efirimu ya Dwight Little. Tukyatandika butandisi, era mwana mulenzi ono wezerese. Kakati waliwo mutanzige agenda maaso mu kikolwa ekyokuziwenja enzige. Ekyali ntandikwa nno, firimu etandika butandisi. Ono yagimpadde yaŋŋambye action, era ne kino kikolwa ekyali ntandikwa. Tugenda mu maaso, kale bagenda maaso. Bannaffe omukwano gwe basinda balaba tewali n'omu abalaba, kumbe ebifaananyi ebyabakulembeze abaasooka. Ekikolwa ekikolwa. Eh, tuzibirize tumale tutunule. Kakati firimu bagiyita Murder at 1600, ekyatandika butandisi. Wano batugamba Diane Lane, naye tugenda mulabako Alan Alda ku screen kwali nnyo. Tandika butandisi, tugenda maaso. Daniel Benzali, ekyali ntandikwa, wabula tutandise tulaba bali mukwano oba mu kikolwa ekyo, kyokka nga webasindira waliwo ebifaananyi byabakulembeze oba abo abasooka okubeera ku bapulezidenti ba Amerika ababereberye abatakyali mu buyinza. Kati kaakati tulaba abagezaako okulongoosa, Tate Donovan ne Diane Baker, bonna tugenda balabamu. Eno etandika, waliwo agezaako okulongoosa eri eno, waliwo agezaako okulongoosa ate mu binaabiro saako n'ebyolooni. Amanda Make Johnson ne Kathy Thanrich be ba costume designer baayo. Denise Cranberg ye costume designer. Waliwo ali eno agenda maaso n'okukola ekyokulongoosa, bw'ayisaamu olwe agenda oluyisaamu oluggi terweggula, so bulijjo oluyisaamu olweyo oluggi, kati olwasikayo olweyo oba ekisiimuula kwadda na musaayi. Waliwo agenze mu January wano agenda okulingizayo maama nyapa waliyo mayiti. Mukazi wattu yakubirawo enduulu ku mbeera ng'eno, ebintu ebiti abamu bibatiisa. Kaakano wano tuli mu maka g'omukulembeze oba ge bayita amaka ag'obwa pulezidenti. Endulu bwe yavuga, bannaffe baavaayo aba security service, kubanga bye bakola ku kyokuma omukulembeze. Endulu okuvugira mu State House waliwo kyekitegeeza ekirala ekyatandika. Stephen Bernstein, a director of photography, batuuka erudda bulamu bakebeddewo. Anne Copelson, Michael Nathanson, Stephen Brown bebe executive producer baayo. Eno waliwo ali agezaako okulongoosa. Bannaye, nze nkola wano, sirina buzibu. I work here. Nkola wano ne kaadi ey'omulimu agirina. Kanatu enduulu oluvuze, omulambo ogugudde, ekyo kikolwa kya buswavu nnyo era kyewuunyisa mu State House oba mu White House okugwamu omulambo, ennyumba amaka g'obwa pulezidenti. Arnold Copelson, producer, ne Adon Milkan baggula erudda. Sector 3 secure. Wonna sibalina kye balaba. Firimu yatendekebwa Dwight Little nagamba enyiniyo netudda ku CNN. America held hostage, day 182. Nga bagamba okuva we bakuta abasirikale ba Amerika ennaku ziweze 182. Video footage. Era ng'olwaliro okusinziira ku video footages ezaweerezeddwa Streamed. mu media platforms ez'enjawulo, kyazuuse ni Abamerika abasinga bagenda babatemula. Pentagon sources say Era North Korea etabukidde ddala. in the Sea of Japan. Abamu ku batuweereza amawulire gano batugamba nti Amerika neetegefu okuweereza ebyuma byayo ebisinga singa eneba tesobola kukwatako kuleka neekumyewo bakomando bayinza obbabalanga collateral damage. Ekyo mu lutalo kibaawo, babasindikira missiles oba North Korea ne bagimalawo. Bwebanga North Korea yakutte Abamerika era nga yeri mu batulugunya abaali basindikiddwa okukettayo, For military intervention. basobola okugenda maaso ne bagisindikira ebizuka oba ebikompola ebigimalawo obumazi, n'Abamerika ne babafiirwa, naye nga n'omu North Korea aweddewo. 14. That it? I mean, everything's about numbers. Kakano bagenda mu maaso, bannaffe beewuunya. Yerodi gwe twalengeddeko munnamateeka, ebiseera ebisinga ebitongole ebyebyokwerinda biba byanjawulo mu mirimu gye bikola, era buli kitongole wadde kiba kyakwerinda kiba n'obuweereza obwakyo. Kakano waliwo essimu eyajja. Not here. Ono aga ataagala kwogera naye kono nsiiyo. Yeah. I got a coat. Nkoini yenze. 1600 what? Katonda watu, njagala olabe. Kaakano yayitawo, waliwo ekizibu ekigudde, bafunye murder at 1600. Katonda ati poliisi yajja. Kaakano avuza zze ku White House, yeyanjula era n'asaba okuyingira. Ekimuleese ayitiddwa buyitibwa. Yagala olabe yaggulirwa, wabula nga bannamawulire bangi nnyo abali erudda abeebuuza ekyali kigenda mu maaso mu White House. Bamugjako ekyokulwanyisa kyalina, kyava ayitawo ne bamwolekeza eyo gye yali ayitiddwa. Waliwo ali mu sector 14 ali agenda maaso n'okwetegeza buli kimu kyonna ekiriwo. Tukyali ku ntandikwa yaayo. Yajja yeetegereza buli kimu. Kakano omukyanga abaawo akoze emirimu gy'obwa detectives egisingako ddala, case nyingi nnyo zakulwakinze, tafunanko kyasi eyingira mu chambers eza White House kuba si wa secret service oba ki. Kakano leero asalawo kwegamba yeewuunya nnyo omukisa gwafunye ne bamusongera eri ensonga yali emuyisizza. Bamuyisewo mpaka emanju mu binaabiro, era nga bagamba wano ewatemuddwa nakyala omu kwabadde abaweereza muki mu secret service oba ekitongole ekikuuma omukulembeze. And what is the world coming to? Kuna tuki ekyabadde wano? Time she found. About 11. Name? Carla Town. My best guess is she's dead. Yagudde essaawa ez'ekiro, oba omulambo guzuuliddwa essaawa ezo 911. Deal with the murder weapon is? Well, it's not as clean as Babuuza waliwo murder weapon zonna oba ekiragani yatemuddwa butemulwa. I figure it must be something smaller, right? Excuse me, all film stays in house. Kaakati bagamba ebifaananyi byonna ebikumbwa bisigala mu nnyumba eno ey'obwa pulezidenti, siwali kifuluma. Tuba tuli awo, bagamba order zivudde wa mukulu ani. Anyone know what she was doing here so late? You're not clear. Waliwo n'omu yenna ayinza okumanya kiki kyadde akola ekiro kyonna? Anyway. We did. Kaakati n'omuga atateekeddwa kumanya ekyo. Queen, lwaki nazze kukola mulimu kwe nti tuteekeddwa. Mistaken, Mr. Spikings. What I see over there is a homicide. But Okusinziira nga tulaba buno obutemu oba homicide, twetaaga ba homicide detectives oba ba homicide detectives With all- okulwakinga case ng'eno. President's national security advisor. Ono ye national security advisor ow'omukulembeze. Ono yakulira ebyokwerinda mu nyumba ey'obukulembeze. Kati ono aba waggwanga, kitegeeza order ziba za waggulu. Oli abadde aga loodi ali beyond his jurisdictions. Now, just because it's Oba asaze ensalo z'okunoonyereza kwe wano, si alina okukolawo. Naye nga gyekiri, it's a homicide, baba beetaaga homicide detectives. However much balina abakugu ab'amagye mu bintu ebingi ebyenjawulo oba ebitongole bingi ebyenjawulo. All right, carry on, detective. Thank you, sir. Yayitawo lodi, bamugambye agende maaso n'omulimu ogwo ogw'okunoonyereza. Abuuza bameka babadde mu State House Woman, oba babadde basigaddemu. all information will be forthcoming on an Abamu ne babuuza ekigenda mu maaso. Njagala olabe lodi yayitawo. Spikings. Jjukira bagambye nti mu kaseera kano obutemu bwe bwakoleddwa omukulembeze tabaddeewo, wabula omulambo guno gwagudde mita 4 okuva ku kyembazi z'omukulembeze waasulira. Abadde ku Camp David. Abakulembeze bakola kye bayita retreat. Yabadde ali ku retreat oba presidential retreat. Embeera eno negyetuukawo siyabaddewo. Loodi ono teyamwagadde ku musango guno era amulaba bubi. Ku bibuuzo byabuuza bitono byamuddamu. Oh, I guess I'm supposed to. Kati amugamba ne bwe mba nina kyenfunye, ssebo, nina biwa basenyeni bintu onobirabira ku TV. Yamugaa tofaayo, tamanyi lwaki tamwagadde, wabula loodi munyiivu muzibu. Kano kamweyanjulira. I see. Kweni kiraba. I'm Boo Boo the Fool. Ekitegeeza okunoonyereza kukwana batuuseeko byonna byabazudde alina kubiwulira mukyalo ono. Detective, I am an on. Ono alina okuleka ni alipootinga ewa loodi. Which means, among other things, that I am fully qualified to answer. Ewa loodi oli ye White House security specialist, yakulira ebyokwerinda ebyomu White House wano. Town anymore. Yayitawo. Embeera munda ano si nyangu, kyava gyamulaga ekkubo. I know that. Gwen kale. There's been Kakano nakyala yagenda okulabika nga amwandolinga buli kyonna ekinoonyezo kyabakyuseeko oba kyabatuuseeko. As you can see, Badde erudda. the immediate Abamu le bafunye ddamawulire agakwatako omu ku bakozi adda ba secret service eyattiddwa. Waliwo obutemu obukoleddwa mu White House munda, naye mutemu kyayinza okutta omukozi wa White House? Kiteekeddwa okuba ni waliwo obutemu obugenda maaso mu White House munda, naye ng'ani aba yakikoze? Kakano kyekyaleesezza loodi homicide detective ono. Commissioner something. Kye baakola nga bamuleeta butereevu. 11:15. Nakyala bagamba nti abadde asula. Anyway, if you guys want me, I'll be downstairs 101. Yajja abeeko byabalaga nono waali omugenzi wano wabadde asula, engeri gyabadde wa secret service. Wano waliwo engeri ya tape record ennene, naye temuli wadde akatambi akalikodingiddwa. Wait a minute. The body's found at 11 o'clock. Omulambo gwazuuliddwa ssaawa 5. How do you do that? Yeah. They don't even have a cool siren. Ganda ebyo yabyewuunya. Look at her photo out. Omulambo gwazuuliddwa ssaawa 5, naye gwadde gukyali musu. Kakano waliwo ebifaananyi ebyaggiddwa ku zimu ku zalubamu nakyala zabadde nazo, ekitegeeza Of, waliwo eyasoose wano. Kyova olaba ono abuuzizza. have right now. Bwe baba nga bayise ate aba homicide detective okujja okunoonyereza ku nsonga eno, lwaki bandibadde bajjawo ate ebintu biyinza okubayamba mu kunoonyereza? Ebifaananyi siwali, tapes siziriiwo, n'ebintu ebiralala, ne firiji nkalu, baleseemu cupa emu n'emboga emu. Omukazi abeera tasobola kubanga abeera mu ne firiji enamba nga mulimu emboga emu n'eccupa emu. Kakati mu kitabo ekimu, mu bumu ku butabo nakyala bwe yateranga okwegayalirizaako, waliwo engeri akapapula loodi kajjeemu kyavaako ezibika, kubanga wano kirabika ebizibiti bikwekebwa. I want a complete list of everybody in house last night between 9 and 11. And don't tell me that is Ayagala genda maaso n'okwekaanya ku bumu ku butambi oba n'abantu ababadde mu State House essaawa 3 ez'ekiro wakati waazo ne 5, kuba bagamba omulambo gwazuuse essaawa 5. There's only 30 names here. Njagala olabe. All whereabouts accounted for. Spikins told me that there were 31. Yayitawo. His name here. Obanga okuyita okujja okukola okunoonyereza, naye nga bwe weetaaga bakuwaako busamambiro ku ebyo byonoonya. Well, apparently Agent Spikings was mistaken. The count is 30. In Huh. Bagambye muwabaddewo abantu 31 bokka mu State House. Pulezidenti wabeerawo abantu babaawo bangi, naye nga gyabadde ku retreat oba presidential retreat wabadde wasigaddemu 31 mu nyumba ey'obwa pulezidenti. So, Agent Chance, where you from? Kati mugamba, agent, ova ludda, bakuzaalawa? Iowa. So why the Secret Service? Bakuzaala, bamuzaala mbu ya Iowa. Queen, lwaki wayingira Secret Service? One of those Queen, olwagala mbeera kindergarten teacher. Olympics. That's how I got in the Secret Service. Kati kagamba mbu kaali mu Olympics. I was on the sharpshooting team. I met Era bakarecruiting okuva mu Olympics. one of his agents was a woman. Ne batandika okakozesa okuyingira training ey'amagye. We kaava awo kasooka ne kabeera ka sharpshooter akalungi, era gye emirimu gye kasooka okukola. I brought home the gold. Kasaavinze mu magye okumala akabanga akamala oba akawera. Yayitawo. To my place. Yambuuza tuddaako eni ewange, nkweni tugenda kukola ekikoni nti nino kyusa. Whole damn building. Feds are tearing it down. Ng'atukwata ekkubo tujja ewa mutaka. The, Wano nno waabeera. Yeah. Apartment. Parking lot around here for? The hell if I know. I've been trying to figure that out. Whole building thinks that I can fix it because I'm a cop. Kaakano mu kaseera kano loodi baali bamugoba. Ekizimbe kino embeera gye kifaananamu si ya mulembe, beetaaga okukirongoosa, era baali baweerwa ddawo leeta ebajjawo oba amabaluwa agabagoba basobole okulongoosa ennyumba. Kyetaaga kuba nikigenda ku renovation ekizimbe kino. You know that that's what you should be doing is taking care. Kaakati nakyala mugamba kirabika oba nandibadde empeereza bbaluwa eno eri Secretary of State. Loodi bamuwadde ebbaluwa emufulumya mu budde, ekizimbe balina okikola renovation, aganye okufuluma ku lw'okuba niye musirikale. Kalonda batu abasirikale oluusi abamu bakozesa obuyinza olwa obuyinza bwe baba bayina, ate oluusi oba okulemesa embeera okuba niyetereera. Tugenda maaso. And this is Manassas, first battle of Bull Run. Agamba kino kyayita Benasos, amatwalo agasooka aga Bull Run. That's where Stonewall Jackson got his nickname. That's Sudley Springs there. Ng'agamba Sitakom Johnson awo yafuna erinnya lye eryo lyalina ery'obututumufu. Amazing, huh? Tolaba nga byewunyisa? Ngeni oyinza otya okuba niokola kino? Homicide capital of the world. Omusajja ng'ono omusirikale detective baba baprofiler, batwala obudde bungi okulwakinga cases ez'enjawulo. Kati okutwala obudde n'akola ekintu ng'ekyo ekiringa ekyobulambuzi kitegeeza obudde abana bungi. That's the kind of rough Wabaawo emirimu egimu nga gyetaaga abasajja ab'obwongo nga ffe. 30 Kati nakyala yamwewuunya kino kye yakola wano kikola abantu balina biseera. How am I going to move all of this? Kakati bamugamba okusenguka kulwokuba ekifo kyetaaga okutereezebwa oba okulongoosebwa. Kati bino byonna ebintu byange mbyagala nnyo, mazima ngenda bisengula ntya? Okubijjawo kitegeeza kubyonoona. Wabula mu bulamu wabaawo ebintu bye tulina okukola nga tumaze okuzimba ennyumba ezaffe ez'olubeerera gye batagenda kusengulasengula. Kaka ne tuyitawo, ab'amawulire bakitegedde nodi gwe batadde ku musango ogwo okunoonyereza okufa kwa nakyala. Buli omu ayagala kumanya we waatuuse mutemu azuuliddwa, alina omuntu yenna gwasuubira oba ki? Who isn't? Hey, Jess, remember that claim check? Ne tujja bamutadde kanakyala aka secret service. Kuba okunoonyereza kwe kwonna kulina okuba ni kulipootingibwa. Kati bino bimu ku bifaananyi byabaweereddwa. Bino wabijjeewa? Jjukira kalina okuba nibyo ekigenda maaso kakimanyaako. Naye balina ebifaananyi bye baafunye ebimu ku binjawulo ebadde mu bulamu bwa nnakyala. Kati bagezaako okufuna phone records, amasimu gabadde akuba n'agamukubirwa nga bwe bayingira ne mu account oba credit card zakozesa, sente mmeka zayingiza oba zakozesa oba zafulumya, credit card agikozesa emirundi emeka, bifo ki naki biki byabadde agula. Kaka kirabika nakyala abadde alina enteekateeka ey'okubaako olugendo lwayolekerako. Okusinziira ku masimu g'abadde akola, abadde alina bookings zaakola eziri international. The evidence indicates a crime. Ne tudda mu ggwanika. There's clear evidence. Masekati ga postmortem. Traces of lubricant in the vaginal tract and under the fingernails. Kaakati bagamba And powerful. Bagenze okwetegereza nakyala alabika yakubiddwa olukubwa olw'amaanyi okuva ku mukono ogwa kkono. No DNA. Era si basanze DNA yonna, wabula enzige yatulugunyiziddwa. Enzige bagikozesezza naye si wabaddewo force entry ng'omubbi wamenya ng'ayingira mu nju. Kati enzige eno tibyadde bya mpaka, yakozeseddwa naye ate yagikozesezza alabika yakozesezza kagali mpetawa kuba si basanzeemu cement. Ndi bantu badde basobola okuleka ndi banoonyereza ku DNA. Njagala olabe bakayita murder at 1600. Kaakano ebimu ku bikolebwa president ng'ali ku kye bayise presidential retreat, afunamu akadde okulabika naye afuuka omuntu wa bulijjo. Ye president yeetegereza ebifaananyi by'abantu president by'atambula nabyo, bagezaako okutereeza ebinankani bye wano. Njagala olabe Corey Allen Lucchese, janitor. Kaakano waliwo Cole Mackenzie omu ku bajanita oba abasiimuula mu White House be balina. 1102. Ye musajja asinga okubeera n'empisa ezitategeerekeka, abeera bw'atyo, talina mukwano, tamwenya, takula ki. And then he stabs her 8 times. Naye ng'atulaga omulimu agwagala. The book depository cafeteria. Kati okusinziira ku nakyalo oli bagamba ba prime suspects abasooka be bano baba balina okuba nga ayogera nabo nnyo, ani gwe yayombye naye baavumaganako naani, era mu mbeera bw'etyo. Kati waliwo entambi ezaafuniddwa. Lord ku ddaala lye ery'abajanita tosobola ku approachinga nakyalo ono ku level kwabadde eya security clearance ye. You got nothing. N'ebyo bibaawo kwene ekyo si kyekyo. Bwe muba nga kye mulina ng'obujulizi sikimala. It's the missing button from a shirt found in Lucchese's apartment. Kaakati bagenze okweregereza waliwo eppeesa lye baazudde nga ku lugoye lwa Mackenzie siruliiko. Mackenzie yoli Lord asiimula janitor gwe balina nga prime suspect baga badde basuubirizaamu ayinza okuba nga yakoze nakyalo ekikolobero. Bagambye nti waliwo engoye ze baazudde nga ku ssaati ya Mackenzie kuliko eppeesa eribulako. Eppeesa eryo lyasangiddwa mu kinaabiro wennyini nakyala we yafiiridde. Eppeesa eyo lyazzeeyo litya? Ate nga waliwo vidiyo ezibadde zijja ziraga enkadde nti abadde alina engeri gy'asembera nakyalo ono amukabaakaba, alinga ayagala okulayika nti akwata bwe baagaana. I just must have labeled it wrong. Kaakano kitegeeza omusango guba guwedde kubanga obwo obujulizi buba bulaga nti yatemula musajja lwe baamuleeta. Njagala olabe bagiyita murder at 1600 nate nga bulijjo okuva Memis Production. Have an affair with Carla Town. Yabuuza oba abadde n'affair yonna ne Kyle, nakyala Kyle. But you did come on to her though, right? Baamukwata ku bifaananyi ng'agezaako mweyogererezaako naye nga nakyala layika tayagala kuba kifaananako n'omukozi Okwegamba omukozi mu institution yonna yonna ey'amaanyi, naye omukozi kwegamba bano balomumaani, omukozi gwoyinza okugamba ni wa wansi nnyo, ate otandika okulabika ni yakuba mukama we amanda. You ever take it any further than that? Kyekintu ekyalabiddwa, naye nga ye detective bambi amaze ebbanga mu mulimu guno, yatunuulira mutaka mazima nga nokankana akankana. Hands off. Abantu abasinga abakola ebikolwa ebyobutemu baba bagumu nnyo. Word, the secrets. Ne munjogere abo balaba. How? I don't know. Like if she worked late. Wabula agamba omukazi yakolanga nnyo era yanyukanga kikeerezi, era ebiseera ebisinga ba secret services bangi abamuzeeka. They would always drive her home. Era buli lunaku bamuzangeka ba secret service. Kakati namusangawa? Ono ye n'asooka n'abirowoozaamu, waliwo ekintu kye bakuwaayiriza nga woogaana oba bayinza okutuga oba ki. Musajja ati yabirowoozaamu mu ngeri tategerekeka, naye nga raba sibikwatagana, naye obujulizi obwazuuliddwa bwandiba nga bwaleeteddwa nga baagala musango kuguggala oba oli awo. Wabula ono asigala ali anxious, lwaki kyandibadde bwe kityo? Yadde eka talina mukyala, era kyasinga okwagala ng'akomyewo ewaka kwe kudda ku kinankanike kiri ekimeeza kye. An act of war. This is the Pueblo Revisited. And he wants to Olwaleero Amerika jjukira ekyalina obuzibu bw'erina okuleka nti emaliriza obuzibu obwo. Why he can't even defend Kwe kuli aba North Korea abawambye Abamerika, era nga batandise okuleka ne babatta omu ku omu, naye pulezidenti alina n'ekimu kye yakozeewo, wadde ekiragiro kyonna ekiraga ne waliwo embeera ey'okulabika nti Amerika ebaako engeri gyezza abasirikale baayo abasigadde oba okubaako engeri gyekangavvulamu North Korea. Kyokka ono aba ali mu nju agenda okwetegereza obunankani bwe bwagudde batya mu nju, talinaamu wadde emmesi kuba ne kapa tazirina, akabalasi kagudde ne kadola akakabeerako omusumaali nagwo gwavuddewa. Kyava yeetegereza, musajja mugezi, ogenda okulengera mu air duct giba emisumaali ena egisibaawo waggulu, wabula mulimu esatu, n'amanya waliwo eyatempalinze nagyo. Tugenda maaso, yamanya waliwo eyatempalinze nagyo. Agenda okwetegereza ebweru, jjukira enkuba etonnya kati, agenda waliwo ekigatta ekyayise wano nga kibisi ekitali kikye. Kyabadde kigatto kyani? Ekigatto najja nga akigoberera. Efirimu egenda mu maaso. Okay. Manye oli mu nju muno weekwese. Your weapon out nice and easy. Kadivayo n'emmundu yo oba ogirina mpola, ndabe oba nkusonyiwa oba nkusonyiwa. Nze nina Amusi yamuli side eno, onsonyiwe, olina emmundu, onsonyiwe. Katonda sajja seka, sajja kirino, sajja kirino, bannange, sajja kirino. Tojja nno genda, ojja kumbulira ekyakuleese ewange, ojja kumbulira. Ndeka tugenda okwetegereza omuddugavu ono akaluba ne luyitamu. Nkubuulire, nkubuulire ki? Nkubuulire ki? Tugende maaso, ojja kujja. Ndeka, ndeka, lirina omugongo guseerera, omugongo ono yalibako omugongo nga guseerera n'aliremerako. Ojja gaba 100. Liwalampye seŋŋenge kweri lino, liwalampye seŋŋenge libadde mu bibokisi, libadde mu bibokisi. Bwe litandika libanga bajaji mpya, liwete kona, ojja mpala kuba liyinza n'akayondo. Kadi agenda okwetegereza ate nga lirabika lyadduse nnyo era ligenze nnyo, lyagenze eri ligenze. Efirimu egenda maaso, ligenze, essajja teririiwo. Essajja teririiwo. Ni busa. Nagambye bannaffe aba Triple Overseas Agency beboka bakufunira emirimu ebweru mu nsi ezebula, bugamba nga Qatar, Dubai, Oman. Statistic. Osobola okugenda n'olekani okola. Aba Dubai Overseas Agency basangibwa Lukuli Naŋŋanda stage. W'otuukawo ne ofiisi ezoba oziraba, balina ekipande ekinene bulungi nnyo, obe nga weefunira omulimu ebweru ate ogusasula obulungi. Bitch. Kaakano we bagezaako kwetegereza emisumaali egyasumuluddwa waggulu awo, baabadde ennyumba bali mu kugibaagenga. They brought you in on this for the same reason they brought the doctors in Dallas to work on Kennedy 2 hours after he was killed. They had to be seen to be going the extra mile so that nobody could say they could have done more. Well, you never would have let me hold Lucchese on what they have. You know that. Laba. All right. Kaakano bagamba baleka tebaayagala beeko kintu kirala kyonna kyalaba. Okumuteekayo okunoonyereza ku kino kwabanga okuteekayo detective omunafunafu anaapowa amangu, oba oliawo ne wanaanyoneereza nga talina kyagenda kufuna, kubanga ovanga okuyita ku case okubaako obutemu bw'onoonyerezaako, wabula nga obutemu bw'onoonyerezaako n'obwandibadde ng'obujulizi obukuyamba, ebisinga ebyandikuyambye nga bijjiddwawo oba nga bikwekeddwa, kubanga byonna ebyali ew'omuwala gyasula byaggyibwayo, ne ku mulimu byonna ebyali bimukwatako nebalina bingi bye bamuwa. Yagezaako kwetegereza ebimu ku bifaananyi bye yafunye. Njagala olabe, yasooka ne yeetegereza omuwala ono yatambula oba ng'afunanga obudde obugendanga okusanyuka, naye buli we yabeeranga ono yasooka n'afuna negative ze bayozaamu ebifaananyi biri ne baddamu ne boozaamu ebirala. Closer to this. Yamugamba oyo yaani waliwo yabeeranga omuwala ono, buli we yabeeranga waliwo yabeerangawo, agenda omwetegeeza ng'alina n'akanimatu. Copy. Muwayalinge ngwena ekifaananyi ekyo nzigireyo tulabe. Kyava ayitawo, bw'obeera ng'onoonyereza ku musango ogw'amaanyi oba popular, kati oba ofuuse w'amaanyi. Kati yayitawo nga bw'omanyi State House oba White House, kwegamba siwaggwa mikolokolo. Juice, please. Kali waliwo akabaga akaali kategekeddwa. In fact si kabaga, kalinga ka convention. The Speaker of the House. Yeah, how you doing? How you doing? Good. Ono sipiika w'ekizimbe oba w'enju. Ever speak to anybody at the Interstate Commerce Commission? Nakyala agenda okwetegereza kaddugala wuuno. Kati yeewunya kyakola wano, kuba case bweba yawedde aba takyalina kakwate konna ku State House oba n'omuntu yenna akolayo, aba alina kudda ku mirimu gye emirala. You think like they evicted the Excuse whole me, house. Mr. Speaker. Yansonyiwamu. The detective services are needed elsewhere. Abiyingiddemu emboozi ereme genda maaso. Alabika adde alina byagezaako okukemekkereza. Lord ye sipiika wa State House. And find you. Okola ki wano? Kweni mbadde nze kuzuula. Yeah. Nkeni olaba mbadde ngenda kubuuza buli gwe nsanze erina kyemba njagala okumanya. Nze siri mu mativu. You should know. Who is he? Yamugamba ono simmanyi ku musango guno engeri gye gubadde gutambula. Yes, it is. Waliwo byendaba byesitegeera, nyala kumanya ono yani, kubanga abadde abeeranga kumpi n'omugenzi, kyokka nange kennyini yabadde ku case eno, newankubadde case eringa eyaggaddwa, naye ate mbadde ntambulirwako. Right there. Kati aba akyali ku ebyo, mutaka kwe kumulengera. Just step to the podium. That, Wuuyo. what's his name? Yani? I can't. Sisobola kubuulira. Well, look, either you help me or I'll have to. Naye oba tonyambye, nja kunoonya engeri yonna gye nkikola. All right, Kale kale, kankubuulire. please. What's his name? Burton Cash. Ye Brenton Cash. Kyle Neal. The president's son? Mutabani wa president. Oyo bodyguard we, ono yakuma mutabani wa president, ne mutabani wa president ogenda okuzza amaaso waali. Great honor to present the First Lady of the United States. Kaakano tugenda banjulira first lady owa United States. Lord amwanjula ye yandibadde nga presidential advisor. Ku nsonga ez'ebyokwerinda eby'eggwanga eri Amerika, banene abali wano bakyemuyita ababede ne kimpalaasi waali. Kati wamulaba tamusuubirawo. Well, Kireka lodi aze collectinga information oba ki. Three more homes in America. Mutabani wa president alina girlfriend we. Having an affair with Carla Dow. Ateekwa okuba nga bodyguard ono akuuma mutabani wa president, wabanga abadde ng'abeera ku lusegere lwa nakyalo omugenzi, oba oli awo abadde ng'akuuma kintu kye. Kitegeeza ne kannakyala kano akagenzi, mutabani wa president oba yakatanga enzige, oba oli awo. She died. I've got to go. Nina okugenda. Nakyala bamuyise nno. Dress. Ono alina kyabadde agezaako gattagatta oli ne bamuyita. You are to have no further contact with Detective Regis. Is that understood? Kati bamugamba talina kulekani addamu contactinga ne detective oli okuva omusango we gwawedde, oba ekyo yakitegeera. Beginning with what you two just discussed right now. Yamuyisaawo. Kaakano oluvannyuma ka political convention kano nga kawedde, nakyala limousine yamunona mukyala president, vice mukyala president, first lady. Thanks. Olwo nno mu kaseera kano n'omwana president avaayo neyeyongereyo. Kati kumbe mutaka yafunyemu ekirowoozo ekirala. Nga bw'omanyi, abana president babeera bato, era ensonga ezikwatagana ku byobukulembeze zibakwatako kitono olw'okuba bo si babeera mu byabufuzi, wabula kye baba beenyumirizaamu nti in the society oba in the community babeera babawa ekitiibwa kuba baba baana b'abakulu. Ekyo kibaviirako okuba ne babeera kimuyita eswaga, era ne baba bagenda baba batya. Ayinza okuyingira ebbaala, buli mukazi omulungi n'amwagala bwaba talina musajja, n'abalina abasajja abakazi banobayo. Kakati yali amanyi akabaala, detective omulungi amanyi amabaala ababedde mwe babeera. Kati yajja, waliwo ajja ayita Kairo. Ah, nedda nnyabo, si leero, njala kwogera naye. Aa, ayo gwe waggwa waggwa, kati bali ku balala. Eh, bambi nekimunyiga. Kale nno abaana ab'obuwala tubeera twagala abasajja ab'amaanyi, nga tulowooza tubeera okumpi nabo naffe tuba b'amaanyi, naye nga olusi bwe kiba. Mazima ennaku yakakwata oli amugayeni gwe bakumala, kati bali ku mulala. Enzige eyo nkadde kasi bakyagala. Revenge. Kale omugavu yajja namugamba, manyi woolera, omanyi abakazi bw'omugwako mu ssaawa ey'okubeera nga ali dismantled, ate osobola omukozesa kyonna kyoyagala. Kati kamugamba, onywaki? Ono omuddugavu akagambye, naawe woolera. What would you like? Nkeni onywaki kyoyandigadde okunywa? Bourbon? N'amutumiza ogw'ebbeeyi. Sebo nako sikali bubi gwe wootuukira okuba nga olimu eno ebbaala, olowooza oba bubi. Mukazi yenna, bakazi b'ennaku zino balina ssente. His underwear Njagala olabe kaakano yakajjamu olugambo. to get laid. Ko kalowooza akaagala kuba omukazi bw'aba awoolera ku bba, asobola okwogerera yogera na buli kimu nti olina nandawe ekitundu. With his father. Byonna asobola obyogera. Well, she Kati yakola olugambo kwe kulubuulira munaakaniwe patana. Brooklyn. Ono naalika alina mukyala we lodi teyeebase, ye agenda maaso na mirimu. I mean, the company leased the president's campaign space, owned her apartment. Baabo. This is good. This is very good. I hope you know what you're doing. Kansuubire nkyokulu kimanyi. Not there. Ngoyini kale kyava yeeyongerayo, ava kasimu akabaala akafulumye kabala ali talina kyakatwala. Bwe banywa omwenge n'akajjamu olugambo ekyo n'atambula. Omanyi si musiru, mugezi mulungi. Agenda okuzza amaaso okuva yatandise okutambula, oba eddaala emmotoka emutambulirako, agenda okwetegereza enamba nga zizo n'amanya, njagala kumanya ani ono. Kakati neriri lyamanya yagigoba naye ziba mpya. Owa abadde abega mulugwala atiika, kati yamulingiza matama asiga sebakulagana, abadde agala amanye. Alabye ng'amatama ga Tendo, alabye nga nja mufuna. Tugenda maaso. Kyokka baami nkutumiddeko nnyo my beautiful friend Leti, Leti Letitia Tendo, nkwagala nnyo. Kano ko nakakoledde ggwe wekka, muwala wa maama Muke omu bw'ati. You want to see my badge? Ne maama Muke omundabire nnyo. Yajja ewa nnakyala yamukonkona kiro, wabula muvumu nnyo. Ensonga ezaawedde zitukiza buto, si mwangu. Page 16. I find a picture of Kyle coming back from Brazil. Kaakano with an earpiece. Waliwo ebyatandise obutategeera. Pictures of this guy. Nafunye ebifaananyi by'omusajja ono. I found that you were in over half of them. You were on his detail and you didn't tell me. Waliwo ebintu bye mutaŋŋamba. Until when? I have nothing more to discuss with you. Ng'agamba sina kirala kyakwogera naawe. Closed. Byonna byaggwa n'omusango gwaggwa dda. From Kyle's detail. You show up here grilling me about work? Just answer the question. Kati nga mwenyanziremu ebibuuzo bye nkubuuza. Question! Waliwo ekigenda maaso ne Kyle O'Neill. Oath I've ever taken. I have a duty to protect. Agamba nti alina omulimu ogw'okuuma, tayinza kwogera bintu binaamuleetera buzibu oba kumugobya ku mulimu oba musibya. Kati nga mugamba nti ogaanye okwogera amazima ku lw'okuba olina omulimu gw'otaagala kufiirwa oba okukugoba oba ki, nga waliwo omuntu gwe batadde mu kkomera gwe bawaayiriza omusango nga naawe okimanyi, kuba okusinziira ku by'endaano kirabika musajja baasibye wa bwereere. Did he plant the button? I don't know. Kati nga mugamba eppeesa eryo bandiba nga baalisaayo busa mu kifo kyennyini nakyala we yafiira okuwaayiriza janita, nga baagala omusango baguggale. Waliwo conspiracy egenda maaso mu State House. Okay, so again, kwegamba okuteeka detective ono ku musango nga State House omuntu yenna ayinza okutya okuginoonyerezaako, era bakugamba ni case closed, ekyo ky'olina okukola kupowa. Wabula ono yali Kalemeera, yensobi kye baakola, balonda omuntu omulala oba omukyamu nti omusango guno gukolako okunoonyereza oba okuleeta homicide detective. Baayagala amawulire gagambe nti okunoonyereza kwaliwo, ebintu si byagenda bwe bityo. Kati bwe kitandise okulabikanga It was ugly. waliwo obukakafu bw'atalaba. We covered it up for him. That was even uglier. Ekyamazima ekintu kyayinza okuleka ni ayogerako, nakyala alabika yayina okwagala okw'enjawulo eri Kyle O'Neill. Kyle O'Neill ye mutabani wa President Jukira. Baleka balina affair zaabwe. Ng'okubamu akafaananyi ng'oli mukozi mu State House. I could not let her in. Mutabani wa President n'agamba ayagala kutta nzigezo, oyinza okugaana oba tolina wogaanira. Bintu ebimu Katonda oba yabikola atya, kati ekyo kitono kye kamanyi. Bateekeddwa okuba ni baafunamu obutakkaanya oba ki. Mutabani wa President ayinza kuba ni yakola obutemu, aye n'olowooza nti ojja kuva eri omugukemu nti yakikola omuweeyo bw'otyo. Wateekeddwako okubaayo omuntu kubassayo nga saddaaka. Kati waliwo abamukavalinga ku lw'omusango ogwo, oba oli awo kye bateebereza tamanyi, ne bw'atyo bw'alowooza. Tugende maaso. Naye nagamba abantu ba leero si basiru. Muyinza okulowooza nti simanyi enzige zakoze zitya, ne mutandika okujja okuyiwayo amayanzi. Could you open it? Kakati nakyala yajja. Thank you, Agent Chance. Alina obukakafu bwazze okuterekayo. Through. Kweniyitawo alazeeyo kaadi ey'omulimu kyava ajja. Obukakafu bwo. Eno federal building Balina files nyingi. Wabawo ebintu biba gavumenti byeyerekereza oba byeyeterekera ku misango egimu. Kakati nandigiyise archive, naye nedda, kyava ajja. Kati kumbe yajja anoonyereza. Ekyamazima yali talina byazze kuteekayo, yalina bye yali anonye. Okugenda ogira ono ebintu yatutteyo. Wabaawo eddakiika ezikuweebwa kwegamba okutwalayo n'okunona byanjawulo. Kati yagwa ku katabo ka nakyala. Njagala olunabe eno eringa buno obutabo bwammwe bwagundi, kale si diary, zino ziringa schedule books. Omuntu oba ne schedule eya wiiki. Kati alina byajjeeyo, akatabo n'akatambi. Kubajjukira bagamba omukyalo oli yalina akatambi oba tape recorder ey'amaanyi ew'ewaka, naye obutambi bwe yali erikodinze bwali bugiddwamu. Kati ono byazze okukima. No, I finally found everything. Olina obuzibu ko? Nedda, mbadde ntaddeyo buteesi nenvaayo. Kumba alina byajjeeyo, kyava ayitawo. Spikings wants to see you. Kaakati aba agenda bamugaanye, afande ayagala mulaba. Loodi akulira ebyokwerinda ebyaki ebya White House oba State House, ekimpalasi. Yava atuula wali. Kakati akatabo akeezalise wansi mu mabeere. Is there anything I should know about? Waliwo kyennina okumanyako? I don't know. Is there? Simanyi oba waliwo. In the Olympics? You know what it means to be a team player? Omanyi kyekitegeeza okubeera team player? Team player, mwena musamba nga mulina ekiruubirirwa, ne gwe musamba nene waba agudde mu buzibu, baba mukubye endobo, ne waba yakoze ensobi, muba ku side ye. Ekyo kitegeeza okubeera team player. You have to trust the people you work with. Mu byonna olina okuba niweesiga abantu b'okola nabo. This case is closed. Manya omusango guno gwaggwaddwawo, bagugadde. You would tell us if he tried to contact you, wouldn't you? Oyinza okutubuulira, Sofiya, singa kadugala detective ono ageza kucontacting oba n'ageza kwogera naye? Kwe nsobola obbabuulira. See if anybody found out he elicited your support. Ha. His paranoid theories. To think how that would look. Kaana agezaako okuleka neyefuula mukwano gwe. As a team, Nga team. Why is the door shut? Kale lwaki oluggi lugale? Why are your hands on me? Ye lwaki onteekako engalo zo? Because if anyone walked in here, I'd hate to think how that. Kati omuntu yenna bw'ayingirira awo oyinza okulaba oleeta ebizibu. Tukyali mu byoli, ate otandise byakwatakwata banno, oyagala kuttanzigeza banno. Day and age, they might get. Ne kekyanga kekyanga mutufu nokwekaza kwennyini, kuba bakakwata bulungi yandikazuddemu ebirala. Kati kekaza bwekaza, naye omukulu tebamwekyangirako, wakwatirako kkiriza bukkiriza, kuba enkyayinza okugoba ku mulimu. Tugenda mu maaso. Kakati nno aba yakafulumbayo, loodi n'addayo. Sir, Agent Chance examined Carla Town's effects 8 minutes ago. Get her. Kaakati nno bagenza okwetegereza call records. Quietly. Lord detective yakubidde nakyalo neddakiika 8 emabega, era ne boogera naye. Kyonna kye bayogeddeko siwali amanyi kono ni kafune, kuba yakava kabuuza singa detective yaddamu nakubira, oyinza okwagala okulekani otubudde kyonna kye mba mwogedde kweni nga lwaki siyikubuulira. Ekyo ekitegeeza kalimbye, wandiba nga bakyaliwo enkolagana kati kyebava bajja bakanoonya. Tugenda maaso. Nagambye evamu Emis Productions, nate nga bulijjo ekutuusibwako MK Electronics wali eri ku Majestic Plaza. Bano no batunda computer, laptops zonna ne TV screens ez'omulembe n'ebyamasanyalaze babiina. Shop namba 19, level ya kusatu. Ate bo bannaffe abakagwa videography wali Kafumbi Mukasalodi bakugamba baba n'ebina Uganda byonna ebipya ebiba byakafuluma mu wiiki baba nabyo, osobola ogendayo n'osuubula bulungi. I got it. I Era n'omuguzi kino mbakwaniriza. Kannakyala avaawo, nakyala avaawo, efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Yayita wano bamwagala mulamu, jakutunyonyola egyotya okuba niyogera ne Detective Kadugala nga twaganye, ate n'otulimba muto nayogera naye. Kati ate nagezezaako okufulumira emenjo, dirisa liganye. Kyava dda ava mu kayigo kaba, abadde ava mu kayigo k'abakyala nayingira ak'abasajja, bamulengedde. Ate ono kabali aleeta kaliwa kaakano kaakano akalengedde ebweru lira eddaala onyina woonyiga ne liringita nga sikukirira paka wansi. Ash, kati awo ne kakomawo gyali misinde okumanya okunyinyimuka. Kati kagenda okulengera nga siwali ejja, bano bagenda okujja akakazi. Your approval ratings dropped 19%. Kaakano. Your point? The point is, Amawulire gatandise otambula obubi mu White House, batuuka okutemulamu omuntu. Defend America. Ekintu kino tekireeta okuba ndi kirabika ni kiyuuga White House ne mubaamu obutemu, ensi n'ebumanya. Kitegeeza White House baba nga basobola okukwata ku mukozi waayo, kitegeeza n'abalala bakwatwako. Mr. President, Mr President, let's bring the boys back. Twagala kuzza balenzi baffe. We can go in with special forces. Awatali muntu mulala okugjako special forces. Ab'amagye balina kye bamusaba, baagala kugenda North Korea bajjeyo abantu baba bawambibwa, kyokka bwe baali babasindise ogenda okuba ndi babega North Korea ne babakwata. Naye essaawa eno Pulezidenti senga ateeka omukono ku kino nti special forces babe nga bagenda okunona abajeesi baba baba abawambibwa aba North Korea, kitegeeza lutalo singa North Korea ekimanya nti waliwo abasirikale abadeployingiddwa ab'Abamerika mu North Korea. Musajja atu akyaganya okukola ekyo. Kati bamugamba batasobola kukola kusalawo okwo, tugenda kusaba ojje omukono mu kibya. A war over this. Kino kitegeeza lutalo. Alvin, Ono ne presidential advisor ku nsonga zeggwanga mu byokwerinda. It doesn't bring him back to the table, we'll reconvene. All right, thank you, Mr. Ye bambi musajja wattu akyalowooza mu byakuteesa. Here while they're torturing our boys, I'm not. Ojja kudda abo era asajja bali mutulugunya basajja baffe. And prudent. Beetaaga obukakafu n'obugumiikiriza. Your lack of action here borders on the criminal. And you've done your duty, General. Alo. Now I'll do mine. I expect your resignation on my desk in the morning. Kaakano bwe banga eyo endowoozayo, nja kusuubira okulekulirwako mu buwandiike ng'obutadde ku mmeeza yange ku makya g'enkya. Pulezidenti aboggolerwa atyo, talagirwa, aweebwa magezi. Bwe weefuula amulagira oba weegobye. Baagala kulumba, yagamba nedda, waliwo ensonga ezisobola okuggwawo mu kuteesa. Ali musajja mukulu, yajja nadda erudda akawungeezi ako. Nakyala yajja. What's the matter? Tabuki? Here. Akatambi akafunye. From her answer machine. That's right. Well, Ke katambi akali mu answering machine. Njagala olabe. Nagambye ennyumba z'abano wabaawo kye bayita answering machines. Singa okuba essimu awaka w'omuntu nga taliiwo, wabawo abaleka messages. Answering machine erikodinga ebintu ebyo ku katambi. Kakati byonna byonna jjukira abasajja baali babitwala. Tosobola kumanya masimu gaali gamukubiddwa na messages ezaali zirikodingiddwa ewaka. Kati waliwo akatabo akaali kawandiikiddwamu pulogulaamu zize. Recent. Nakyala Family. She was going to score big with this. Alabika ali alina gy'alaga. We can place him at the scene of the crime, and we know that he had a history of violence against women. That's it. Oh, he's mine. Well, you just don't get it, do you? These people can make us disappear. Kahano yamugamba nti balina okukola kwe kulabika ne babeera beegendereza nnyo. Bwe kiba nga babadde bagezaako okubikkirira obutemu bwonna mu White House, kitegeeza birimu abanene. N'olw'ensonga eyo obutemu buno tobulowooza nti babadde butemu ng'obwa bulijjo, omuntu afudde ku street oba eyakubiddwa abayaaye, nti aa, balina okuba balina ekibabikkirira kyonna. Bwe tugezaako okulemera ku kino, kitegeeza Under naffe basobola otubuzaawo. The court may allocate a fine. Singa babaako kye baba tebaagala kifulume ne tukifulumya. Kyokka omuddugavu mumalirivu yagamba ajja mmalako nakyo. Kati omukulu Incorrect, Mr. Peterson. Mutabani wa pulezidenti Correct that the amount of the aba ali wano yawandiikibwa ebbaluwa nga bamugaa tusingane ku Meridian Park. She have it. Tukimanyi bulungi nnyo omuwala wamuse, bw'otajja owedde. Agenda okwetegereza nga ziri mu ssaawa 5 dakiika nga 37. Testimony in rape pro Yafulumirawo okusoma. Defendant was technically. What is it, Mr. Neal? Kyesigenda maaso ki ekibadde, Mr. Neal? Mutabani wa president lecturer abadde agenda maaso n'okusomesa, yafulumirawo akyasoma. Mutabani wa president ebbaluwa emuwandiikiddwa emukankanyiza amameeme. Mukazi wa musa oli eyo, oli eyo, katubibuulire abalala bw'otajja eno gye nkugamba ejje. Kati yatuuka erudda. Bano be bamukuuma. Kakyava gye eri akaggo ke. Kati balowooza ni omukulu avudde mu kibiina n'asalawo ajja essaawa zino agenda tenzige nga muzibu. Kani nga mugamba ki? Yayita mu buyisi, yayita mu buyisi mpaka erudda. Kyava akwata eyo omukyala, kubanga oli amugambe jangu wekka. Yayitawo. Tugenda maaso. Fuck off me. Easy. Jesus Christ, man, you are a son of a bitch. You know, Kanda toli sanja biso, kimanyi ekyo. If you had this, huh? And you know who I am? You know who you're dealing with? Omanyi nze ani? Omanyi gwokwatirira? Tonkangakanga wano, kanyugayo nze. It's like a big fish. Fell right for the. Gwe kino kimanyi kuba kuvuba oba okutengega ensava. Or a man who wants to know who's trying to frame him. You were with her that night. You Kyonna ekiriwo kyetagisa kiraga bamufureminga. Obujulizi bwonna obwateekeddwawo kumufureminga. I slept with. Bamugamba nekiro ekyo yali ne nakyalo oyo. Yeah. Agamba ekituufu sijja gaana, nali naye. What motive? Naye kirabika waliwo omuntu yenna yenna eyali andaba ng'ekikolwa ekyo kigenda mu maaso era ng'alabika yafunamu. 2 nights in New York, a connecting ticket to the Virgin Islands, and a Hertz rent-a-car. So? So Carla Town didn't have a driver's license. Yambuuza pulaani z'omuwala, entambula zonna, kuba baaliko bonna ne muluumula e Bulaziiru. Kati bwe yagalanga ogenda okutta enzige zaako, yagendanga okuwummula okuleka omukyalo obutabeerawo kintu kyonna kisuubirizibwa. About a woman. Ke yasabanga okumukuuma ne bodyguard omulala batono kuba baali bakimanyi. That's a sleeping pill. Baali balina pulaani ezigenda mu Virgin Island. Nakyala obuzibu bwabeerawo ono simanyi yalina driving license. Amugaye nti singa wali oyagala kumutwala kiti wakozesa mundu eyo, ono agamba essinze namutta, naye nga waliwo eyatulaba nga tugenda maaso n'ekikolwa ekyo. Omukwano gwali gubasusse, we yamala okumukozesa ne bamutta. Waliwo eyamutta ayina ekigendererwa, ono kwe kumuleka. The murder of Carla Town remains unsolved. Tugenda maaso. In homicide, Amawulire gakyatambula, newankubadde bakwata yali alongoosa State House, naye guno omusango era gulinga ogutaggwa. Bw'ate ogamba otya omukwata lweyo mbu yakutte omuntu ekisakiro n'akireka ku bikukujja, oba oli awo knee deep ab'amawulire balala. international confrontation in North Korea, a serious domestic concern Kaakati no tuba tuli awo, dangerous to the nakyala aba ali ku mawulire, yatunula was unable to protect n'abaako kyajjukira. Sooka olindeko, alina kyalabye nga yeetegereza amawulire n'ebifaananyi byakwatiddwa ku mukulembeze oluvannyuma lwa presidential retreat e Camp David. Yakwata ebisumuluzo. Tugenda maaso. Kaakano firimu erabika akatandika kati kati ssaawa eno yajja erudda yamagamaga okuba nsi waliwo n'omwamu manyi oba oli awo. Coffee? Nkweka kaawa, kyava akola woda bamweka kaawa. Ha. Aba Reynolds Carpet Restoration Services bakola misana nenerera ekiro. Bakoze vaani eri bweru kati, kumbe eno vaani erimu bambega. Olaba kivaani kipaakinga awo mukyabakatta nyenje, kumbe baba babega. Ggwe kati buli ekigenda mu maaso balina ebyuma ebikwata amaloboozi. Njagala olabe. Sorry I'm late. Ononsonyiwa, nze late. What's the matter? Tabuki? What is it? They were there. Nga mugamba baaliyo baani? President and the First Lady. Nga mugamba president ne first lady Weren't at Camp David when Carla was murdered. They were in the White House. Olunaku lwe batemula nakyala Their golden retriever. baaliwo, si bali mu Camp David, kubanga oluvannyuma ng'omukozi alongoose emmanju amaze okulaba omulambo, bw'akuba enduulu, twatandika okulowooza nti omutemu akyali munda, era ne tutya ndi ayinza okutuusa obulabe ku mukulembeze. Kati baanoonya buli kisenge, naye baasanga ng'embwa y'omukulembeze weeri. Kati ate omukulembeze talina gy'asobola kulaga n'atagenda nambwa. Kitegeeza ekiro lwe batannakyala wakati w'essaawa 3:05 omukulembeze yaliwo. It's like everybody else. Naye babagamba mbu taliiwo. Why should they be though? Lwaki bandibadde bagamba ni pulezidenti ali ku Camp David I mean, ng'ate waali mu White House? Drop a tell-all. Kitegeeza abasirikale abagenda Camp David n'okulowooza ne bakuuma mukulembeze baali bakuumaani? Yeah, I noticed that. Wayinza okuba waliwo ekikwekebwa oba oli awo. But he swings a baseball bat and a golf club with his leg. Ayinza okuba mutabani wa pulezidenti yeyatta omukazi ono, n'ekyo tekikyajja kuba muvubuka abannyonnyodde kino kirimu pulezidenti yennyini. Bw'amala okumanya ndi mutabani we akawala kano akatta enzige, oba ne pulezidenti akawala yali akatta enzige, kwe kukatuga. Kakano ebintu bitandise okuba nga tebikyategerekeka. Thanks, Regis. I appreciate it. Bayitawo. I can take. Akakomezaawo ewaka, wabula kati balina okwegendereza. No, Spike. Omwana waba bamutta lwakuba ni mutabani ne taata baali bamwagala, oba oli awo byonna bikyali kuteebereza, tebannabakakasi, naye nga siwali kitasoboka. Kati aba akatuuka ewaka, ogenda okwetera aba secret service bali bweru. Aba secret service bali bweru, bagiyita Murder at 1600. Buddemu Emis Production yeyoka production ensajja wala production babateeze dda. Kaakati okumanya ebintu ku luno biri serious, babaleetedde ennyonyi eri baaba bagiyita mumulisa byalo. Nakyala kyava ayita mpaka manju okudduka wano wansi kyandibadde kyanguwa, naye ennyonyi eri ebamulisa ekola bubi. Ennyonyi ebamulisa ekola bubi. Katonda watu, maama nnyabo, tukoze tutya? Ntidde eno, ono yasamadde mala gagoba sambala iyo. Go for the gas tank. He's clear! Avudde, simula tanka. Yamugani, "Go for the gas tank." Yasimula tanka, ddala lyabiza eri ennyonyi. Temuddamu tulingiza. Ne badduka bave wano, badduka bave wano. Babadde babaagazaaki? Harlan, what about Nina, huh? You want the spotlight? Become a rock star. I'd reassign you, but it'd make even more news. Kati nno balika bamusayiningaga mu sirikale. Come in. Naye yafuuse rockstar. Oh, for you, Detective Regis. Waliwo essimu ezze. It's the White House. Saagala kweni evudde mu White House. Lovely for you. Olaba ssebo, White House enoonya ggwe. Waliwo okuba nga okoze amayinja erinnya oba ne kibooko. Nothing to do with me. Kakano baamuyita. Why do I find that difficult to believe? I don't care what you believe. Kati nga mugamba simanyi oba kinafuuka kyangu gyali okuleka amanyi kyakkiriza. Be involved. The president is about to become an. Kati nga muganya kakasa ekintu kimu, president tali involved mu nsonga zino. It's my duty to question You're any not person that's- questioning the president. Yamugamba nze mulimu gwawe kukola okunoonyereza. Koyini bwogamba okukola okunoonyereza, obanga oyagala okulayika ndi oteeka president mu interrogation room, ayagala kulayika ndi aquestioninga president. North Korea. President bamuquestioninga. Never get our boys back. President is like an institution. A little bit off. Institution, abasajja bano bali mandate ogikuuma president. Oba president oba tokyali muntu, oba ofuuse oba ki. I'm godfather to his son. Institution kiba ki? Lucchesi's a stu. Kakati And prove it. Presidency oba presidency oba president is an institution of a high level. Ways of the working White House. Institution yonna gye balina okuleka ne bakuumanga ki. None of them captured her walking down the hallway within 3 minutes of her death. N'olwensonga eyo president kino kyo takiriimu. Ono ye musajja we. The tapes are classified. Buli kimu kiri classified. You Republican or Democrat? Yambuuza oba ali Republican oba Democrat. Wano babanga bakubuuza oli wa people gundi gundi oba oli wa gundi neera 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 neera. Kati musajja omu State House aba ayagala akubulire ku byama bye, naye aba ayagala amanye oli waki. Oyinza okuba oli wa gundi gundi nga oli wa people gundi gundi nga toli wa gundi neera a na n n n ne r egiwunya. Kale mugaba muganda wange, totutabulira bizibu, naye nebyo bikola mu bazungu. Detective osobola okunoonyereza no president n'omwogerako mbu yaziza omusango, naye tumala gabyogera awalala. Kati waliwo amawulire agajja. Kati amawulire gano mu kujja waliwo agamuweereza, mwalimu ebbaasa. Jjukira loodi yamugambye mbw'agenda kubanga amuyamba abeeko kyambulya, kubanga talina bujulizi bumala, naye ng'akitegedde ebintu ebimu bimutawaanya. Ii! Ebifaananyi biraga ebyakuwa kamera eza security essaawa 4 ez'ekiro dakika 29. Mukazi yafa ssaawa 5. Saawa ezo yali akyatunula, yali akyali mulamu. Change a damn thing about Lucchese. Nobody saw him until 11:02. That still gave him 13 minutes to do the job. Kaakano bali tebasobodde kuleka ne bafuna loodi, aye tebasobola kuliika ne bamuttira mu public. Ekyokulwanyisa kyalina But the president and all. Kubeera mu public. Aye tebasobola munonawo kuba bamunona ne batamuzza era ensi ejja kubuuza yalazeewa. This story for a shitload of money. You're gonna move to paradise. You buy a one-way ticket never to return, right? Katimbu nakyalo ono alabika alina engeri. Wulira. Oli yagambye nakyalo alabika alina akasente ke yali abala ng'ayagala kwata kuba abule. Kuba alina n'eryato lye yeegomba mu bulamu bwe. Yali amaze n'okufuna settlement mu Virgin Islands. Ordered the day before. Ono yagamba bino byonna biri gasiya. Shit. Monday 4th. Nakyala mbu yabadde amaze okwodalinga trash contractor. Kyava ajja obupapula obumu ku bimu ku bimusindikiddwa. Nakyala mbu yali ayagala kubula. Naye ewuwe ka tape recorder oba buno bunankani message recorder, mail machine, machine zino ez'ewaka zaali zirikodinze nga ziraga nakyala yali amaze okuleka nti atumya ya odalinga trash contractor. Katosobola kubaako kintu ky'otumya nga okwegamba ekintu ky'okozesa ewaka ng'oyagala kigula nga kipya n'okitumya leero ate enkya n'ofa ne bagamba nti ate wagenze okufa nga olina gy'obadde oyagala okuddukira. Mbu yali ayagala kudduka, aye talina gy'ayagala kuddukira. As well. Bwe bumu ku bupapula obwo bwali buwandiikiddwako pulaani ze ez'okutambulamu. She wasn't going anywhere. Kati ono yakimanyi nakyali talina gy'adda kubanga obupapula buno bagamba bwe yawandiika pulaani ze nga zaali ziyimiridde. So bwawandiikiddwa muntu mulala kubanga handwriting tekwatagana. Bagezaako zi cross matchinga nga sizikwatagana. Mulala yawandiika awalala kwegamba ne bamuteeramu nti nakyala alina pulaani etambula. Kwegamba omuntu w'owandiika ku kakiti nti enkya bwe nva wano nzira wali. Kati byonna Lord yabimuwadde nga mugazi ali pulaani ze naye zirabika. Njagala olabe oli gwe baliko si musiru. Kati tugenda okudda ewa Kimpalasi. Agenda maaso n'okukebera obutambi. Alina bwe yajjamu kyava bussa mu suitcase. Entered at Oba briefcase. 9, left at 12:14. Yes? Waliwo essimu ezize. Surveillance tapes. Okay. He had clearance. Thank you. Bob. Bob. Lord Yuno. Yes, sir. I want to talk to Detective Regis, DC homicide. Agamba ayagala kwogera ne Detective Richardson Stitches homicide. Alina detective gw'agala okwogera naye. Naye mu kaseera kano kennyini munnaffe Kimpalasi alina teepu z'afunye okuva mu recorders eziri munda mu State House oba mu White House. N'abaako z'alondamu era n'abaako w'ayolekera. Playing us like puppets. What are you saying? Kati ogenda okudda eno. Carla Town wasn't killed to protect the administration. She was murdered to destroy it. What do you mean? I'm saying that somebody dumped the dead body in the White House so that the blood trail could lead right to Kaakano ng'amugamba omulenzi oli yali amaze okuva mu kikolwa eky'omukwano n'omuwala ono omugenzi wabula yattibwa buttibwa era omuntu omu alabika yakwata omulambo n'aguyingiza mu State House. Nakyala tebaamutira mu State House batyo. Omulambo kwega baateekawo muteeka awo we baagusanga si we baamuttira awo. Njagala olabe. Kakyava asisinkana Kimpalasi. Laba. Kati bwe kigenda mu maaso kyonna nakyala asigadde emmotoka awulira. Ono kyava ajjayo emmundu ye. Ye musajja yali tasoose mwagalirawo ddala obulamu bwe. Kwe kutuula. You have any idea what it takes to stand all day in Omanyi ki ekitegeeza okuyimirira olunaku lamba mu kifo kimu? the pouring rain? Because that dumpster just happens to be next to a hotel where the president is going to be staying the following day. Ng'agamba balinga dumpsters. Kubanga president w'anaalaga be basookayo baba bayimiridde awo olunaku lulamba. Omulimu ogwo gwe mulimu ogukyasinze okubeera lonely mu mirimu gyonna ekirabika okuba ndi gikwegamba giwubaaza. Oyimirira awantu nga tolina kuvaawo obanga kwegamba n'akankyakasasiro kye bateeka awo nga tolina kuvaawo. Peni yagijjako taagala kyayogera kirikodingibwe kugaladde yagitegedde dda ate oli kwabadde awulirira. Kati amugaa teepu zino oziraba. You haven't read me right at all. Ayinza obutakkiririza namuwadde wabula kankuteeremu. Najja amuteeremu naye kennyini kye yalabye kyamumazeemu amaanyi. Era yayise detective ono ye yamweyitidde. With a clarity you're incapable of. Abaanyi galimuuti ne bamusunirawo ne giwunya. Katonda watu baba nyavu giwunye. Lodi amugambye kye nalabye mazima kyammazeemu ekyewungula. Obujulizi bwonna baali babugyewo naye waliwo obwasigala. Kati we yabuguddeko naye kennyini yatidde. Abadde tannalaba kakati soka mutegula enkobogo. Ono omulugwala mulala bulijjo okufu kubeera nga sole mondo toginsuziza wano tompanika ate tompanika. Kale that's okay. Nafuna wa eyeripa kati ale nakyalajja. Ha, kati emundu zombi zaguddemu tamanyi eriwo eweddemu eriwo etaliimu. Okubanga akutte etaliimu aleseeyo erimu kyava gyaginone. Sajja agifunye ayina bali babiri shuta nayitaawo. Mutaka wuna afuluma ategedde tamalaako. Manyi waliwo omulimu gw'ojja okukola ng'embooko olaba zaggalamira ng'otandika ogenda otuuka munda kimpalasi musajja wattu. Bannange tubeera eno naye bibeera mu ntebe z'ebyobufuzi okwetoloola n'abakolerayo. Abantu okulya enkwe bazirya ng'abali abakiki. Kati bakwata teepu ne beeyongerayo. China out if they stand with North Korea. All talks for a grain deal cease until they. Kati bagamba China stand yokka ku eri North Korea. North Korea ku kino yeesiga China. I'm afraid it's going to take longer than that. Kaakano tuba tuli awo no najja. Mr. President. Ngeni okyali ku ebyo Mr. President waliwo ekirala. Nick Spikings is dead. What? Wangi? And he had evidence that Kyle killed Carla Town. Kakati ng'amugamba. Spike. Kimpalasi mufu. Kyokka mu kufa yabadde n'obujulizi obulaga nti mutabani wo yatta nakyala. Weapon. Nti Kyle O'Neill yatatana. Era ebifaananyi bye biraga obujulizi obwo munnange. For the murder. Musajja atuyeewuunya. Be another explanation. Kaona tunetaaga okunnyonnyolwa. Ngoyini swali kunnyonnyolwa kulala. Was just about to cut himself a deal to leak it. Nick Spikings. Obujulizi. Everybody has a price. Ng'amugani buli muntu manya aba n'omuwendo. Not the first thing in your life you've been naive about, is it, Jack? Omanyi mu bulamu bwonna obadde ssebo ssentwe engumu. Musajja oli muzibu. Well, you're safe now. Kati ofayo oli safe. So's Kyle. Tumaze okutereeza. Amugambye Kimpalasi yatiddwa wasangiddwa n'obujulizi Obubadde bulaga ne mutabani wo yatemula nakyala. Njagala olabe. Wabula tofayo, amugambye ni oli safe kati. Manyi bulijjo obadde n'omutwe omunene, nere tukugonzezza. Kikyategeeza. Njagala olabe. Kakati n'omanyi ekyewuunyisa, ono yakwata ekkubo. Ogenda okwetegereza obutambi, ogenda okwetegereza kuliko John. He goes out there. Abasajja, basajja ba pulezidenti bano, bakina jeno, abasajja ba Back off. Gwedderi naawe. Ok, kambaleke mukyakebera, mugule mugule. 20, ogenda okus 16, he comes. Basajja ba president okuli baminisita baki bano bennyini, ba presidential security advisors ab'eggwanga. Change. Nungi teri naawe. Oh, yo kale mukyakebera, mukyakebera. Ah, munungi. Kumba obutambi obulabwa. Wait, who's that? Katonda watu, oyo yaani? I know that guy. Omusajja mumanyi. That's the guy that was at Spikings. Ye yabadde atuketta. The 31st name. Jordan walked him in. Kani? Jordan set up the whole thing. Katonda atu ng'agamba omusajja akolera John. John alabika ono omusajja gwakolera ye musajja eyatemudde kimpalasi yennyini. Baba bakyali amawulire ne gayita obutemu obwakolebwa mu White House, kyazuusa abatemu ababiri, kuliko detective ne Evidence will be dis- bifaananyi byabwe ne bifuluma. Kati so bano asajja bamanyi engeri y'okuzannyamu omuzannyo. Bannange, nno ensi si nnyangu, era bw'olaba omuntu eripya ku byobufuzi otyangamu. Your resignation. Twagala owandiika ebbaluwa yo okugamba nti ovudde ku bukulembeze, naffe tufugemu, naye mususse. Kakati bano F right. bwe bakimanya nti mutabani wa President Cairo O'Neil ayagala kanakyala kali aka Secret Service, ekiro kye yasembayo kakozesa ne bakatemula, kwe kutandika okupanga obujulizi nga buimplicatinga ko bambi nti singa okunoonyereza kwonna kugenda mu maaso kuba kujja kulaga ni mutabani wa President ye yatemudde. On the field of Kati nga President ate alakulekani afuna ebbala eryo ne mutabani we okuswazibwa n'ensi omugjamu obwesige, olina okulekulira n'ova ku bwa pulezidenti, mutabani we baleme mwasanguza nti mutemu n'ebikolobero ebyo, kubanga n'ekikolwa ekyokwenda kibi. Omutabani ayenda, abadde nga ayenda ku bakozi ba kitaabwe, kubanga aba Secret Service babakozi era nga baweereza Pulezidenti. Kati okuuma ebyama ebyo, wandiika ebbaluwa ove ku bwa pulezidenti, naffe tufugemuuko. Health, and you can, Abasajja bataamye. or you can stay in office and you can. Ah, bw'oba toyagala byakuvaako, kale tukulekere tukanya munange obeere pulezidenti, omwana we katukisaasaanye nti muli bwe mutyo, ensi ebakyawe lumu. Eh. Ye musajja we kuga pulezidenti yatunula ne yeewuunya omusajja gw'ayita mukwano gwe munno ow'oku lusegere, taano we. President. Besides, Efirimu egenda maaso. Nze nabaga mulekeraawo ebintu by'okwewunya, mukwano gwange simanyi tulya kano ffenna, mukwano gwafugwa kirala, kakyuka enkya n'afuuka ekirala, najja nga kyambika. Jordan played his card. Tugenda maaso. All right, Nagamba eziriko emiz video. President. Tuliko na Stone Plaza, shop number EF71. Are you insane? Simu eri 0703 415308. You don't even know where they are. Yeah, but Kakano yamugamba okiraba. you know the security and you know the layout. Ekyo kimaze okutegeerebwa. Ekizibu kiva mu State House. Omusota bweogutemako ekyensu tigusigala gutambula, tunoonye mutwe gwagwo. Kati omutwe guli mu State House. Got no argument. Ono yamugamba tulina kugenda kweni, omanyi kyoliko nkweni State House teyingirikika kwe nti manyi waliwo tunnels ez'ekyama. State House weba eguddemu obuzibu, waliwo tunnel oba empuku. Muyinza okuleka ndi oyita noguka ebweru. Kati ze njagala empuku ze tuba tukozesa okuyingira. Nkaini omanyi we ziri? Kweni simanyi, naye gwe omanyiiyo. Don't say my name. Kadi yakubira munywanyi we ng'amugaa toyogera linnya lyange. Kati kumbe buli simu yonna bagiwulira. Njagala olabe buli simu yonna ewulirwa. Enguudo zonna zasaliddwako, ebyokwerinda biri gulugulu. Get down. Cops. Two. Kaakati nno ne gye balowooleza okuyita. Take us to one of Kati ng'onamugaani olaba eyo y'emu ku mpuku, naye biba byakyama ebyo. Yeah, there is. Zibeera mpuku oba ttano, ziggukira mu White House munda. Response time. Well, officially 5 to 7. Kyokka nabo erudda eno sebo wakuumirwa bwasi waba security y'amaanyi nga ku mulyango guli ogw'emiryango. We're gonna be dead. Kati mu buli mbeera yonna teri kudda mabega. Onaga tugenda kufa. Nkoyini afudde nga yerwanyeeko abakale, n'okufa nga tewerwanyeeko kiba kibi. Efirimu egenda mu maaso. Nagambye MK Electronics basangibwa wali eri ku Majestic Plaza, level eyokusatu, edduka liri 19. The big city, huh? Kali mutaka nga teyereeta. Thing with the president, maybe, huh? Nice to know. Ng'atandika kweyogezayogeza. Kali kumbe bali abakubyeyo omugongo bano kwe kusala baasi n'anoonya bumansitake. Senator lay the wood to that stripper? Banayi Senator Woodward mwamulabyeko? Just asking. Ye kale kale lwaki temunagira? Hey, we'll see you later. Kale kyali buzibu, nja kulaba yeefula owaawe nnyo. Bano akakufulu kwe kukaggula, bagiyita Madat 1600. Nagenda okavuddemu Emis Productions, ekutuusibwako Tripi Overseas Agency. Basangibwa ofiisi zaabwe ziri wali eri Lukuli Naŋŋanda, ku Naŋŋanda stage oba otuuse bulambalamba. Naggeyi bafunidde Bannayuganda bangi nnyo emirimu e Bulaaya ate mu nsi nnyingi ez'enjawulo, so nga n'emisaala mirungi. Naawe atalina passport bakuyambako kwanguyiza visa na buli kimu. Wait. Bali munda. Tuliwa tuliwa kakano okuyingira munda wano kitegeeza miggo okujereetamu emiggo, okwereeta miggo gwe kennyini newereeta miggo nga tewali akuyise, naye newereeta miggo. End of the line. This is the old emergency water system. These pipes go right through the wall. Good, because that's where we're going. Nakya ha. Kakati nomanye ekyewunyisa. Jack Neal for his service. Loodi omutemu gwe baalabye For Bible. ajja abatambulirako. To excuse us now, please. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Gentlemen, at 2400 hours, President Dillon will sign Kaakati essaawa in 2400 hours zino agenda okukwera 12 nga bukya, pulezidenti agenda kuba anayira mu maaso ga bannamawulire nga abuulira ensi ye nga bw'avudde kuba pulezidenti nga yeeyambisa constitution eya America oba ssemateeka wa America, kubanga mu constitution ya America mu 25th Amendment bwobanga tokyasobola kuweereza ng'omukulembeze, olina kustepinga ebbali, abo vice president n'atekinga over. Njagala olabe. Yes, these are the escape tunnels. Lincoln had these built in case the Confederates laid siege to the White House. Who says history isn't fact? Kati nga bazimbayo escape tunnels zino, zakolebwa mu ngeri yonna singa White House ebe waliwo obuzibu bwonna obuba bubaawo buliwo. Agamba bwe tulina okuyita awo. Pulezidenti bali mu kumulongoosa, bali mu kumulongoosa pulezidenti. Saa yonna Agenda kusoma retirement letter ye. Kaakano ne ku surveillance systems bataddeyo muntu mulala. Bafunye ow'ebyokwerinda omupya. Kaakano bano tebamanyi ni waliwo abagoberera. Wuuyo kyava ajjamu ebimuleeta ebbugu mu komando, naye nga kyategerekese dda ateekeddwa okuba nga ali ku orders eza John, ye chief presidential advisor ow'omukulembeze. Ono alina kawulidde kweni okawulidde birawo essasi limanye okukozesa emmundu. Katonda ati sajja atwali mu kwenyoola, musajja watu ali mu kwenyoola. Kakano limukutte ku ssaabiro. Njagala olabe nakyala baasi wewe gwekano kusambemu sokolinde sokote oterere olutalo ololi kunyiga matama kunyiga matama kunyiga matama. Ono n'apima nakyala alina target, secret service agent target. Omanyi waliwo ennyumba ezitalina kuwangaala, olwo oluyombo ne balusazaamu. Amuleka atandise okutambula. Jack Dillon agenda kustepinga down, era tulindiridde ekigambo kino abe nga yakyeyatulira. Okusinziira ku kye tutegedde, twagala ye kennyini yaba akyogera. Bannamawulire batandise dda okwetoloola. Bibaawo eri mu Bamerika, kasita olabanga ekintu kiganye ogasala noganze ntadde kintu n'okivaako okuuma ekitiibwa ekya famire. Asazewo akola ekyo, nagamba bwekyo bwekiba mu butonde. Oluusi tuleka ebintu bye twagala ennyo ate okutaakiriza byetusinga oba ebyandibadde bisinga. Let's do this. Yagala tuge tukole ekyo lwa mwana. Kyova olaba bagamba azaala ekibi akiwongerera. Okuwongerera kitegeeza afazaali okubaako kyoweeresa ku lwekyo. These are the motion sensors. Baga zino motion sensors. Room fills up with agents. Kasita wabaawo ekiziyitamu alamu nga zessaako waggulu ne baba bamanya ni waliwo obuzibu obuli wansi eno. You come too far to turn back now. I'll hold them off as long as I can. Katulabe. Kuyitawo kyokka bwangu keni n'abala. Eh? Movement in 102, repeat movement in 102, subsector. Movement on 102. Subsector 11. Ha. Eh. Baba manyirawo awe kusekiwalinga kadi bayitawo kyekiri eno. Nakyala wuuno kati ogenda okwetegereza baggulawo oli mukwate kakati oli ate agenze. Nakyala tandika olwana nabo, waliwo gwe batalabye. Kali kabadde kabaddi luggi lweggule, oli ayitemu. Kati kyava ayabya wano. Genda okwabya wano. Wuuyo. Upper sector 12. Got it. Abadduka. Okay, on the ground. On the ground. Okumukwatako kwonna kwonna, jjukira kabaddi yeesaddaakidde ono. Bw'alemererwa ono, nakyala baaluguddemu ono. Bw'ataggusa mission, nakyala baaluleese. Njagala olabe. Eno gye bagololera engoye, wabaawo paasi egololeramu kisambi, kooti, byonna. Nabba engoye. Pulezidenti ava waggulu, bamukkiriza wansi okusinkana press. Wajja we yeebuuzaamu oba neekyange. White House eba nnyumba yawa pulezidenti. Kyova olaba ebifaananyi ya pulezidenti bonna abasooka okufuga ku Amerika mu ebiri. Kati ono yeefudde janitor, yeefudde abamu ku balongoosa. Yeefudde abamu ku balongoosa. Sooka olindeko. Eno engatto eringa ey'abaddusi, lwaki agyambadde? Yasiimuula oyo gwe tuoyo yennyini. Kati yalowooza nti yasoose omulaba, kumbe ye yabalabye. Akyangira kwani? Eh, wewe oyagala tawo ono muddugavu. Witness captured. Wangi. Get her up here. Ajja atambula, waliwo pulaani gyojja nayo, naye nga mutuufu miwunyo gy'olimu leero si byakusiimula. Linda, mukulembeze akyayitawo. See some ID. Agent! Hey, banange, ono alabye. Get out! Show me Bas mukyamu, hostile. Get him! He killed Spiking! Yes, a Viking Timpalas. Sir, you can't be here. I am here. Bamugamba, president, mutabani otalina musango, sebo, toyinza beera nokoyini ate wendi. Alvin Jordan, you're under arrest. For Officer John, oli mukwate. And Nicholas Spikings. You have the right to remain silent. Oli mukwate olw'omusango gw'okutta Nicholas Vikings. An attorney, if you can't afford one. Era olina olukusa okulabika nti ofuna oyo byonna byogera oba byonooyogera kati bijja kufunanibwako mu kooti y'amateeka. Funa omulamuzi, olooyawo. Bw'oba tolina looya, tugenda kufunira. How did you get in? Ayogera mukakafu, oyingidde otya? He's the one who gave Spiking. Agamba nti aze ayavula. On tape. Ng'agamba nti oyo y'omu ku abo munnaffe John Spikes bwe yali akozesa. Stand him up. Musooke muyimirize. You don't have to believe me. Just look at the tape. N'amugamba, afande, nze neoba tonzikiririzaamu, tunulira akatambi. Destroy you. Akatambi bano asajja byonna bye baakola, obutemu bwonna obwakolebwa okutta nakyala, kwali kwagala kukumalawo. Bamanya ekinaakumala amaanyi kuwayiriza mutabani wo ne bakola obutemu babuse ku mutabani wo, kuba mutabani wo waaliwo okubanga enzige y'oli. Arrest him. Mukwate. Katonda batu. Not him. Soyo. Him. Oh no. Bimulimbe tabitegedde. President. My God, Alvin. Katonda watu. You really had her killed, didn't you? I think President Teddy Roosevelt. Oh, kati. Best. Yato muwala kwine omwana abandi n'omutta. Peace. We bangamba okunondawo ekyokola ekyeggwanga n'okutuukiriza waliwo okulaga amaanyi obuyinza nondawo obuyinza. She was a child. Muwala yali muto. Tea of war. What a blow, President! Reperesinado! Bagagenda kutta nzige mutama ya nzigasiya. Thank you, son. Webale Mr. President. Omusajja neyekyanga ono naje mundu wala neyesayi ne bagamwambaza. Bamukonfaminze conspirator. I'm right here. All right, hold on. Mpola mpola. Katonda watu. No, there's absolutely no truth whatsoever to any of those rumors. Bana izo zibadde ngambo. President omulonde ate agamba ati ambwa awanisi. Ekyo tebikinnabaawo. So far. The of Carlotown. Kati ebyo ebintu musooke mulinde. President akyafuga era ne pulogulaamu ezigenda maaso n'okumulonda omwaka ogujja, ekyo mbe nga mukola ki mukimanye. Kati bantu batandise kuteekawo olugamba ate kulayika mukulembeze oyo yenna gwe tulina ewaffe akyasobola amalako bw'atyo. Kale nno abatemu bo abagamba okubanga bagenda maaso n'okuba nti baagala okuba abaleeta obuzibu abakola ku ky'okutemula bo bakoleddwako. In 180 years, there's never been. Era bagamba n'omutemu eyatta naffe Spike Viking naye yakoleddwako. Kuba Spike Viking yabadde in charge mu bya security ebya White House. Hospital. Paramedics say he's going to be fine. Twadde erudda president yageza okulikanya alaba omuwala. Bagaana essasi lyamukombye. You saved my life. Wataasizza obulamu bwange nnyabula. Thank you. Yamwebaza. And detective, how can I ever repay you? Yamuga detective ye gwe ndikusasula ki? Job. Naga nti wali kyetagisa kunsasula. Kuba nadde nkola mulimu gwange. Ever heard of the Interstate Commission? Sure. Kyonna kyonna omanye ekyokuba ni obadde okola mulimu gwo ogwa wansi ng'omusirikale owa bulijjo n'otandika kubanga ate okola nga president afuuse mukwano gwo. Wano situgenda kusukawo. Okalabye ettendo akunkumire. Twetulamba that 1600 ate nga Lujukuma Means production. We are the only production beyond other production, this one bigger than any other. Mwina mwina tubaagala nnyo akuume.